Aliku china na mnana katonze mnana chabasa. Okay. Business tip ya fe orunaku olwalero. Naawe Osobola kataba kawandikibwa Simon Ssenkaayi. Mwebali nnyo mwebalire ddala mwenna ababadde wali ku business secrets mu musomo ogw'enjawulo nga tulonkinga katabaako ku Saturday. Tugende maaso. Twateekebwa wano ku nsi mu kiseera kino okubaako kye tukola tukyuse obulamu bw'abalala. Ekyo kyo tukiyimbye nno baaba. Tukiyimbye ekigambo ekyo tukiyimbye. Oli ku nsi kuno obeeko obulamu bw'abalala bw'osobola okukyusa. Ne bw'otunuulira ne weegomba si banjawulo nga bw'olowooza. Naye nabo baazuula buzuuzi kintu ne bawaayo kyonna okukola ekyo. Okozesezza otya ebiseera Katonda byakuwadde okulaba ng'obaako enjawulo gy'oleetawo mu kitundu kyo oba mu ggwanga lyo. Kiki ky'okoze omwaka guno nga kikusembeza kumpi n'okwolesebwako? Essaawa eziyise, omwezi oguyise, wiiki eyise, okozeemu ki oba okoze otya oba ozikozesezza otya? Otambudde otya mu myaka egiyise 5? Awo wonna weebuuze. Newankubadde olina kyokola ekirungi kaakano, tofuna ndowooza nti onooba mu kampuni ey'emyaka gyonna. Oteekwa okubaako ky'ozuula ng'omulimu gwo okitandikeko. Awo weewali ekkubo erikutuusa ku buwanguzi obw'enkizo obukwata ku balala era n'obukuleetera obusukkulumu mu nsi, n'owulirizibwa era n'ofuna n'abayigirizibwa. Katolwayo tugamba tutya nti okuza otya ekirabo kyo mu mulembe gwo. Ekirabo kiringa nsigo, erina amateeka agagifuga era esobola okumera. Oteekwa okuba ng'ogoberedde amateeka gonna agagifuga eryoke emere. Gwe bw'onooga nti omanyi tulinawo eyo enkola, ebintu tubikola nga bwe tubyagala. Ebintu birina amateeka, birina emitendera. Kaakati eyo ensigo gy'olina mu ggwe oyina okugoberera amateeka okulaba nti ensigo eyo ekula. Tojja gitambuza nga ggwe bw'oyagala. Ekisooka, ensigo eteekwa okuba ng'eri mu kifo ekituufu. Oli mu kifo kituufu? Ekyo kibuuzo. Osobola okukkirizaawo ekirabo kyo w'oli awo ne kikulira waawo w'oli? Oli mu kifo ekituufu? Bw'olaba ng'ekifo w'oli tekikuwa mukisa kukuza kirabo kiri ky'olina, vaawo. Teri yakugamba nti awo wooteekwa okuba okusobola okufuuka ky'oyagala. Ate bw'oba mu kifo weewala okukola obukozi nga toyina kiruubirirwa kisinga ku nsimbi z'ofuna. Buli w'obeera wonna fuba okulaba nga wakuyamba okutuukiriza okwolesebwakwo. Okawuliddeako? Buli w'obeera wonna fuba okulaba nti awo w'oli wakuyamba okutuukiriza okwolesebwakwo. Ekyokubiri, weeyawule ku basinga. Ng'oyagala okufuuka omuntu ow'enjawulo, sooka ova awali abantu abangi n'emikwano, solitude. Ensigo yonna okumera eteekwa okuteekebwa wansi mu ttaka. Ekyo kyangu nnyo okulowooza. N'olowooza nti ekomye, naye ate olwo eba etandika butandisi. Kyegikisobozesa okuzuukusa amaanyi gaayo esobole okumera, bagiteeka mu ttaka n'ebeerayo yokka. Ensi teyagala nnyo kumanya kiki kiddako mu bulamu bwo. Era fuba ng'oyogerenga ebigambo bitono, teweemulisa. Ebikolwa byo bireke bye biba byogera.
abantu bangi abakolagana naawe olw'okuba toli bulungi. Singa otandika okukyuka, munnange bawerako abajja okukukyawa ng'otandise okukyuka. Katugenda ku kyokusatu. Kkiriza okumera. Buli nsigo emera. Esooka kuba ng'evunda. Manya akantu kakkenza ate kaje. Ensigo esooka kuba ng'evunda. Era egira neefa. Yagandi bannange kino kitegeeza kutegeera ky'oyagala era ne weewaayo mu kyo. Ate n'omalirira okukigoberera. Wabaawo ebintu bingi ebimalamu amaanyi ng'okola. Omuli okusomoza okw'enjawulo. Naye olina okwezzaamu amaanyi ng'osinziira ku kwolesebwako kw'olaba ng'otandika. Teri muntu yalaba ky'olaba ng'otandika teri yakiraba. Bwe kityo teri muntu alina kukusalirawo oba kisoboka oba tekisoboka. Noonya abantu abakuzzaamu amaanyi. Soma ku bitabo. Wuliriza amaloboozi agakutwala mu maaso okuva mu motivational speakers n'abalala bwe batyo. Kubanga ebintu ebisinga okutambula ennyo mu nsi bye bintu ebibi era ebimalamu amaanyi. Olwaleero tugamba tutya? Liraana abantu ab'enkizo. Wano tutegeeza abantu abaleetera okwolesebwako okukula. Bw'ozuula nti abantu b'oli nabo tebakuyamba, baleke. Onoonye abalala abasobozesa okwolesebwako okukula. Kiririza mu binene, naye tandika ne ky'osobola. Tobba. Newankubadde otandikidde mu butono, naye beera n'endowooza ennene. Mukwano gwo bw'akugamba nti tekisoboka, oyo mutunuulire omuviire. Naye nga tandika n'ekitono, kyokka ng'ate ekirowoozo ky'oyina ddala kinene. Katukomaawo olwaleero.